Wetuogelela ngesiga dechisea chitano dalao, lusomolo kusatu tugweko. Wabula waliwo kutia kwa manyo, okutaniko kutaya ya kubialo. Nganaba mbagena kwe yunile bibinje bitabayamba. Wazite pia groups, chinzo kwa vilako, okugwa mumita wane jitarijimu. Ssentebbe w'akakiiko k'ebyenjigiriza kama asomero g'obwannannyini mu divisioni Nakawa Joseph Siku Wannemba akubiriza abazadde okufaayo ennyo okulaba ng'abaana baabwe boogerezeganya nabo mu luwummula luno oluwanvu era babawe n'emirimu egy'enjawulo egibafuula bize kikendeeza obudde obuwanvu bwe bandimaze nga bataayaaya. Oluwummula luno lugenda kubeera ddala luwanvu ate tusaba ng'abazadde bafune obudde okwogera n'abaana baffe ebiseera ebisinga abamanyi ministry kalenda nti mwaka mulamba abaana basinga nnyo okumala obudde ku ssomero naye oluwummula oluwanvu abazadde bagenda kubeera n'abaana abaka ate engeri y'ennaku zino emirimu mingi egitwala abazadde. Ssentebbe Busiku era abazadde abawadde gabuwa okufaayo okulaba nga batwala abaana baabwe ku kkoosi ennyimpi kino kibasobozesa okuyiga ebyo bye batamanyi nga bwe balinda oluwummula okuggwako. Naye twandisabye okubanga babawa akitegeeza ez'enjawulo katuwe example ng'abaana aba P7 abaakamaliriza bandibadde babawa activities zinza obakipinga bize se okugenda okusoma short courses nga computer nga joinery and carpentry okulaba ng'abaana bano bafuna obudde obumala okubanga bayiga ebintu eby'enjawulo. Ssentebbe okwogera bino abadde ku ssomero lya Kirombe Primary School Ekirombe Luzira abayizi b'essomero lino bwe babadde boolesa ebitone eby'enjawulo. Abamu ku bayizi booleseza ebitone eby'enjawulo okubadde ebibiina ebya wansi wamu n'ebya waggulu nga bajjeeyo ekigendererwa eky'ensoma empya eyayiganga bw'okwatako. Ennyimba ze bayimbye bazisigamizza ku nnono wamu n'obuwangwa bw'amawanga ag'enjawulo wano mu ggwanga ekireese abazadde nga babatendereza. Kansala akiikirira Luzira wano muyombya Peter nga yabadde mugenyi omukulu ku mukolo guno agambye nti kyamakulu nnyo amasomero okusomesa abaana nga bajjayo ebitone byabwe. Okusoma kuka ne cultural activities endala ze bakola era nange ndi kwabo abazadde ababayabaddewo kulaba nga abaana be bye bakoze nga by'amaanyi nga birungi. Ono era asoomoozezza abazadde abasajja abasoosowaza okusasula ebisale by'amasomero kyokka bwe kituuka ku ky'okukyalira abayizi ne bakirekera bamaama. Era next time I'm making sure at least ajja n'alaba abaana be kye bakola ku ssomero n'atakoma kukoma kya school fees n'amangu school fees bw'awaayo school fees omwana agenda ku ssomero okusoma kokka naye nga waliwo bintu bingi bye tulabye bye bayigayo ate nga bye bayiga ebisobola okubazimba ne bafuula ekyamaanyi. Wabula Kansala Luyombya yeeraliikidde olw'embeera eri mu ggwanga n'ategeeza nti abaana bano balina okutambulizibwako eriisa ejjoji buli kaseera. Abapangisa nga bakyanyonya house rent naye abaana temubalekerera waka ne babeera nga basiba nga beetaaya ekyalo kyonna. Wabaddewo n'okutikkira abayizi ab'ekibiina kya top kiraasi. Kinajjukirwa nti abayizi abawummula olusoma olusembayo ate si be batandika olusoma olutandika omwaka olw'okuba nti abasinga obungi bagenda n'ensi ekintu ekikozesa ebiseera byabwe eby'omu maaso. Kalo Nakibuule yabadde kwa Deuta TV amasukulu. Congratulations.